Etaka eryogerwa wako lisangibwa Ntebe kubaita ababiri mu district eyo wa Kisonge mabegako lyali likayanirwa era waliwo okulwanagana okwatwala ekiseera okutuusa nnyiniryo Victor Nabasa yavaayo nze nagula ettaka eri lyaka Kasenyi Rodre Nabasa yalaga ebyapa ebiraga obwannannyini ku ttaka lino naye yali muguza kato n'abaako byatangaaza twali kuza mukyala Victor Nabasa era yasasula sente direct mu Standard Chartered Bank Choka abakuumi ba kampuni y'obwannannyini eya Guard Force Security. Ababadde bakuuma ettaka lino n'abakozi ba Nabasa bategeezezza nga poliisi bwe yazze mu kiro n'ebalagira okufuluma ekikomera nga kati basobeddwa eky'okukola. Moses Kabagambe omu ku baagobeddwa ku ttaka lino agambye nti poliisi yabadde ekulembeddwamu DPC w'Entebbe Ezra Tugume Bwerere. N'atugamba agala mufulume. Mugamba sebo, tuli wano, mulamu, n'alagira amagye. Polisi yabadde na NSFC bali nechikomera era no bakirinya batujja kubabadde nabyo batufulumya Bya Mukama Joseph akulira aba Guard Force Security Investigation Services Limited nebane basabye chikwatako kubayamba Tawazino embundu za ange naba 10 tibali kutaka baba gobye baba kuti and ku ground sikizuka kubera wu saba government yandi etugamire ku DPC kubanga tarwa wa mateka Wabula Tugume bw'atuukiriddwa aganye okubaako n'ekyayogera ku nsonga zino mu kwogerako n'amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Luke Owoyesigyire ku lukoma olw'essimu agamba nti ensonga zino zibadde tezinatuuka mu yafeesi ye. Sinabifuna naye kubirako ku nyanga alabika abimanyiko sinabifuna DPC alabika abadde busy meeting tanaba kunziramu. Kuba ebintu okubitika ku motoka okuva gye biba bivudde town council zibijjako omusolo. Again bwe tutuuka wano ne batuggyako omusolo. Bakusaba empooza ensawo eriko siringi 15 n'olaba 13 oluusi transport kati nga nze nsula kasanga ki. I was going to go to the hospital. I was a little bit of a problem.